Ino ye program science wobulamu. Olunaku lwa Sunday era nkulisaayo mu mawulire agabutikidde nze Grace Baiga ngobye bumale ne program science wobulamu wano ku Bukedde TV 1. Gwe yasuwa programu eno wiki eyagwa kansooke nkujjukizeemuko bwetyo olabe omukugu waffe gwe twalina Dr. Speciosa ate nange tugenda okweyongerayo naye biki bye yayogera nga twogera ku ndwadde eya sinuses. Endwadde eno ey'ekiwanga yeyo sinuses biki ebigireeta? Ekireeta okusinga si ya butonde, si ya buzaale. Kujjako waliyo abamu abazaalibwa ng'ekikula kyabwe kibaleetera okubanga bo balwala okusinga bannaabwe. Naye nga sinusitis nga bwe tumumanyi si bulwadde nti nno ono omuntu ate yatondebwa kubulwala, kubanga kumpi bantu 9 ku 10 tulwala sinuses ezo, tulwala senyiga, tulwala flu kwegamba. Naye nze mukulaba aba atuyamba okwoza ekiwanga. Dr. Spe zino ze balongosa nyindo nga bw'okola bw'otyo olina by'olengera ebiringa ebireebeeta. Ezo polyps lwe lususu nga bw'olaba ensundo ku mubiri n'olususu lweri mu nnyindo nalwo luleeta polyps. Ate abamu kano ak'omu makkati olumu kaba kazze nnyo saidi eno oba endala, kati eyo saidi gye kaba kazze mu buzaale kaba ka buli lw'ofuna senyiga kanguwa okuzibikira obuggi bwaki bwa sinuses. Kati awo omusawo ajjamu n'akuyambako n'akatereeza. Si operation is amani nyo. Omukwano gwange ayina omwana we naye nga bw'omukola bw'otyo ayina we niwamugamba ezo sinuses ze zaavuddeyo bagenda zirongoosa. Abaanawoto obirengera nga bireebeeta ebyo bigundi bipolyps oba bitabinets bivwa eno ennyindo weekomerayo lususu lwereere. Naye abalongoosebwa ab'ekibobe, ekibobe Omuganda akimanyi bulungi bwe buzibu obuva mu butajjanjabibwa bulungi obanga n'enkulayo zizibikira mangu kati ne bisigala muli kaakati buli lw'ogira buli kaseera awo busobodde okuvaayo bayagala obusikeyo ng'okozesa pressure n'osika okukolondola okwo n'obisika. Naye bwe weebaka olumu orelaxinze ne bivaayo ogenda okudda engulu okolola n'otandika okuwunya akamwa. Owunya akamwa kuliko ensongaeraekiwunya wegamba zivaayo ne zijja nga buli kaseera zirina olwo bacteria ziyingiddemu kubanga amazzi gali galuddemu ate nga gava eno wabweru nga tonsils emimiro buli saawa emimiro giba gikuluma ng'ogira bw'otyo okwogera abantu baliyo abantu toyagala akukube kaama. Naye nga biva ku ekyo kyevanga weekebeze naawe ate ekibi abo abalina ekibobe tebawulira nga bawunya abamu. Kituufu. Complication yeeyo naye ejjamu kubanga sensi ezimunyiza ziba zigenda. Kale ekirwadde ekyo tekyandibadde ky'amaanyi naye abantu tebeefaako. Weefeeko owonyere banne ekizibu gwe si obuliri obwekyusa bw'otyo omuntu ng'atunula eri naye abamu abatakiramu. Kale ekirwadde ekyo kirina abakugu abakwataganya ennyindo amatu n'emimiro kubanga gikwatagana buli kirwadde ekyeyo kiba kikwatane ku kinne waakyo kuba bw'obeera ne sinuses olumu era oba towulira bulungi. Bw'obeera ne sinuses olumu amaziga gaba gajja kubanga inflammation oba okuzimba okwo kukwatana kano tukayita nasolacrimal duct akaseke akakwataganya
amaziga wekava kafulumira ino mu nyindo nawo obeera affected gwe si buli kaseera banno bakulaba amaziga gajja amaziga gajja kakati ani anaakuwa akalulu ani anaakuwa omulimu ng'ogenze mu interview teri kati twefeeko kwekebeza n'okunywa ennyo bannayuganda bangi tebanywa mazzi. Ekyo nno kyali kirungi kubanga edda otambula amazzi tomanyi birimu naye kaakati okusomesebwa kwajja fumba amazzi tambula n'amazzi go mu boto yo mu cupa yo tambula naze ekcupa kwegamba kintu kyangu nnyo naye oli n'agenda mu nnimiro neyeekalirira tanywa mazzi kaakati olususu bwe lukala n'owulira enkalamata n'olw'omusayinasi nalwo luba lukazi kaakati bwe lufuna ekizibu lwangu nnyo okwatika ne luleeta ebizibu ebirala ate luba lwatika kati olwo bakitiriya ezitandiguddewo ng'owenyefulu nga nazo zituukira awo kale kintu kaakati bino ebyokwozaamu bye nagenda okukola kwegamba kuyamba butuli buli kukola ki kugguka kugguka era kati sirina kizibu ndi bulungi obulwadde buno bwansikirano nti maama wange bw'aba bulina nange lazima bayigga nina okubeera nabwo okuggyako alagi alagi yo etambuliramu ebyo naye sinuses sinuses nga akambe bwe kakusala nange kaba kansazi bwe ndwala nange mba ndwadde naawe bwe kakusala naawe kwe gamba naye obulwadde buli communicable busiigibwa okukwata kye kibuuzo kye mbadde ngenda okuddako nti buno busiigibwa kubanga obusinga buva ku virus naye buli woogenda ne bakuwa engalo nandi buli lwe njasimulaga ale nasimu za ngalo zange zekyo enjira kaakati n'ebyobuwanga obwaffe ebyakkalu kyaffe edda nga tetukwata bantu mu ngalo naye wano buli omu kaana kato buli omu muzungu ye yatuleetera empisa emi ey'okwata mu ngalo fe abaddugavu nga tomala gakwata buli omu mu ngalo kubanga engalo zirina n'emize emirala gye zireeta zitambuza amasannyalaze kati gwe beera n'engalo zo beera n'obulwadde bwo owulidde ekyo kyokka oba ozinaabamu oba tozinaaba abantu tebanaaba ngalo abantu bakozesa kaabuyonjo n'avaayo bulungi nnyo kaabe mukyala kaabe mwami n'atambula abamu gye bali kyekyo kyenyinibasinga obungi era osangira bannaffe abayimirira ku kkubo ne bakola short calls awe ku kkubo talinawo mazzi yadde n'amanaasibaziko n'atambula tujja kulaba NRM amazzi kati egatambuza buli wamu okulaga nti tuli serious nga buli awali akatale muteekawo kataabu akabayise buli awali toyireeti ez'okumakubo kubanga eyo public good ewezisasula really ngenda kukolera yoki ngenda kwebaka mu latrine mu toyireeti niye bwenvaayo era nendaba amazzi ensonyi tezinkwata kwegamba with time abantu babeere nga bakimanya nti ekyo nakyo tulina okukikola ng'oggyeeko ky'obadde oyogerako nti owunzika omutwe gukuluma bw'okoonako olina ky'owulira bubonero ki obulala kwe tusobola okumanyira omuntu nti alina sinuses obubonero kiroboozi nga bwe muwulira ekyange kati kubanga kati olaba ennyindo tezikulukuta naye nga virusi yabaddemu nezikulukutamu katono naye kubanga mbadde mu kutambula enfuufu na biki ebyo byebimu ebyongera okukola ki okuzibikizaawo naye nga tewali nnyo kirala mutwe okujjako ate abantu bangi be bagamba tebalina sinuses balwadde ba muteezi omutwe omuteezi mu luganda mugwi waliwo omutwe ogwo ogukuluma n'osesema n'okusesema nga guva ku naavuzi
Kubanga kye nkugambye kye mbagambye bannayuganda ekintu ekikwata ku mutwe kiri wafunda nnyo buli kimu kiri wafunda kaakati ne nerves ezo ezitwala obusimu mu sinuses zitwala obusimu ku misiwe egyo egiraba nti muscles zo ku mutwe ziri balanced kaakati bw'oba olwadde sinuses ezo olumu obusimu obwo obutabukamu omuteezi bw'obeera ng'oli muntu alwala muteezi migraine headache abantu bangi babeera ne headache eyo olumu n'awulira n'okuwulira ng'alina sinuses naye ng'ate tazirina naye ng'ekizibu kye kyekiri ate abamu bw'alwala ekyo bw'alwala ng'olwakiwuliddeko olwabamu bajja kugamba n'abalina sinuses nti maama yayogera nina migraine nedda mugende mwekebeze kwerowoleza so, omulimu gwaffe mu programu eno kubagamba ffenna tetufaanana buli omu obutonde bwaffe bwefaananyiriza naye tetufaanana tuli banjawulo tulina engeri gye tukyukamu buli omu mu ngeri ye emuleetera okubeera nti ekirwadde kino yadde kikwata muganda wange nze tekijja kunkwata ne bwe babeera balongo era oyinza okulaba ng'omulongo omu ate ekintu ekimu kimu kimunyigiriza nnyo okusinga ku mulala kale kwekebeza naye oyinza okuba amatu gano nga ge galiko obuzibu owulidde oba mannyo ge galiko obuzibu kubanga infection y'omu matu owulidde kubanga nago galina obukwate ne sinuses infection eyinza okuva eyo neyingira evudde mu kutu okwa kkono neebeera eustachian tube ezibikidde kati olwo sinuses zonna ogenda okuwulira ng'oludda luno lwonna lukuluma ogenda okwegamba infection eyo netambulira infection eyo esobola n'okuyingira mu magumba katusooke tuwumulire muko wano oluvannyuma tweyongereyo okyali mu program science obulamu wano ku Creative One bwoba olina kyoyagala okubuuza omukugu genda mu ssimu yo wandika ekigambo science leka wakabanga osindika obubaka bwo mu kibuuzo oba okuteesa ku 8338 tujja kuba tubifuna ate oluvannyuma tujja kufuna engeri gye tukuddamu eno ye program science w'obulamu